kyenjagala okwogerako yensonga ya sente zebagadde okusondesa ababoodabooda zebagenda bateekawo ebbanga ddene sino si kyekisoose bajja bateekawo obugulukugulukuo neokusondesa abantu sente ate nezimala nezibula mungeri gyebatakoze eki oba nezitabagasa mujjukira bulungi ekibiina kya boodabooda kyennyini ekyali mu sisitemu ya gavumenti nga ekulirwa Kayihura wansi wa Kitatta. Kitatta yasondesa baboda nabo bakwata nga bazibaggyako na ku mpaka naye teri wa boodabooda ayinza kugamba nti baafunako ku sente zaabwe gye zaabulira tewali amanyiyo n'okutuusa kati buli yateekayo ekikumi kye buli yateekayo omutwalo gwe taddanga mukulaba sente ezo. Ekyokubiri yenteekateeka nga eya NSSF nti lwaki tusonda sente zino nga tezisobola tugasa mu biseera ebyakasambatu. Abakozi bonna mu ggwanga abali ku nso abasuddibwako omusolo gwa NSSF bagezezzaako okubira gavumenti omulanga nti embeera gye tulimu erya bunnomusi ya bulijjo wandiweddewo ka percentage kemule leasing oba 10% oba 20% paalamenti ekayise tuganyulwe mu sente zaffe ezo mu kiseera kino ekizibu. N'okutuusa kati babuza executive director wa NSSF namulabako ngaga sente teziriwo baziinvestinga mu investments ennene ezitamala galeeta magoba mu budde bukyali. Lwaki musondesa abantu sente nga zigenda bayamba? Ekyo kyekimu ku byo njagala okusaba gavumenti ekyo ekisuulire ddala abantu beeterekere sente zaabwe bazeesevingire ng'omuntu bw'atuuka mu kasambatuko nga ketulimu aka COVID-19 asobola okugyayo sente zeoba ziri mu kabokisi oba ziri ku akawunti n'azeekozesa kubanga mumaze otulaga bino byonna bimuleeta tebikola maki makulu. Ekyokubiri njagala kusaba abakulembeze ba Kampala b'ekibuga Kampala omuli road mayor ab'ebyobufuzi political wing kubanga kimaze okulabika aba technical wing bali mukubuzaabuza bano basajja batu ne bakazi batu tebategeerana bigenda mu maaso njagala kusaba road mayor njagala kusaba road speaker Haji Abubeka Kawalya oba mwine enkaayana oba mwine obutakkaanya musooke mukuteeka ebbali mukwatagane wamu tulwanire bannakampala kubanga obuvunaanyizibwa mwabusaba temukola nga KCCA waggulu mwekka mugendeeko ku divisions ez'enjawulo mukwate abakulembeze ba division e Rubaga mukwate abakulembeze ba division mu Kampala Central Division mukwate abakulembeze ba division e Nakawa Makindye Kawempe mulwanirire bannakibuga kuba buno obuvunaanyizibwa bwammwe mwe mwabusaba ezenkaayana eziriwo munaaziddemu oluvannyuma naye ng'ensonga ekoze ki ewedde ekisembayo.